Oluyimbo luli mu background kero tukubire buterevu mumuli uwembozi yafe weyesigamiddwa olwaleero. Luno lwayimbibwa omu ku bayimbi nnakinkuddala wano mu ggwanga ono amanyiddwa nga Liam Voice ng'ag'obuzaale yezesa Busolo William. Ze zimu ku nnyimba ezimufudde ow'ettutumu wano mu ggwanga n'okwetooloola ensi yonna. Yazaalibwa mwaka gwa 1998 wano mu Kampala, wadde ng'akyogera lumye nti okuzaalibwa mu Kampala teyaseereza ligenda mugga kubanga embeera yamukoza nnyo akajiri, era agamba nti n'ennaku y'abaana abawangalira ku street bamunyumiriza ntono ddala kubanga naye wammeyo gye yatandikira. Yakula yagala nnyo okuyimba, akageri kakaliba akendo okulabira ku mukonda, ono yeetabanga butereevu mmizannyo gy'essomero omwabanga okukoola obya awamu n'okubiibya. Ng'ow'ekitone kye bw'abeera, ono empaka ezo yaziwuutanga buva, ng'ekyo kyamuyamba kinene nnyo n'okumalako emisomo gye. Okuyimba kutandika mwaka gwa 2015, ng'ono yalabwako lubona, ng'azinirako ne mu vidiyo z'abayimbi abaakola edda, nga si kyekyo kyokka. Omukulu ono yaliko ne backup vocalist oba muyita omuyimbi aliikiriza omulala. Juzi mwaka gwa 2022, ono yakuba akayimba kakamanyiddwa nga Bassi nga ke kamufuukira ettabi, wamma ku yalandukira okufuuka kyali ensangi zino. Era ye yatuukiriza n'enjogera egamba nti ddala enkuba za mbogo zejja zokka mu bunnya, nga bwe yagattako akayimba ka ak'omwoyo ataako kakyaka nnyo mu nsi yonna, nga kakwata nnyo mitima gy'abaana ab'obuwala abagenda wabweru w'eggwanga okunoonyeza ekigulira magala eddiba. Bano bagamba nti oluyimba luno lubabeereddewo mu kusomozebwa okungi kwe bayitamu, nga bw'okawuliriza wammaka kwerabiza bingi. Ne gye buli enaaliko ennyimba nnyingi zaayimbye nga ggwe ayagala okuzimanya, okubiriziddwa ogenda okuzinoonyako ku mitimbagano egy'enjawulo. Liam Voice y'omu ku abo abayimbi abatono, kubanga mu kaseera empaawo kokka kokka ke yaakayimbira, omukulu ono atambudde ku mawanga mangi okuli Dubai ne Abu Dhabi, South Sudan, Bepo n'amalala 10. Olunaku oluddako ngenda kuwira ddala ebyafaayo by'omukulu Liam Voice wajja avudde n'ensi y'okuyimba, olyoke okakase nti kya bulijjo ebirungi biva wala akatale k'emmese kali ku ttale. Mbadde Jammy Radio Uganda, abankuumire. Awangali Ayi Ssaabasajja Kabaka.